kakati lengera muganda bwe kiyakola yagwa ku mwana atunda ebijanjaalo bigulako tufainze naga byonna ngenda bigula ayina omwana gwajjeeko ebijanjalo mbwagenda bigula sente oziraba kendeete kemale noggira ndeete n'endala byonna byameka buli kavera bamugambye ka 10,000 omu asitudde bwonna naga gwe tuvaawo nze kengende ndeete sente yamugandika agenda aleete sente efirimu egenda maaso kasajja katunga kalinda kakubawo omulanga kubanga eyo gye batutte bizinensi enkya kuba kugalamira enkya kugenda kubeera kugalamira bambi kangaŋala tugenda maaso ne firimu yaffe kakubawo omulanga muzibu nnyo bagenda kuba kibooka eka kisigadde kagenda zikwatakwatamu nga mugugu kakati kumbe omukyalo ono yali yalonda kabango ono ndikojja saagala kugira binanka netumuyita tutya kabango tondeetera kabango weddiraki olyoka ojja ewange bakukyaze ennyini olina wayiga n'okwebaka mu ntebe gwozigula nedda ssebo kabango otandika otya okujja ewange kabange ng'ejje weefunyamu ayala kulanga si oyagala kwefunya omukazi ono omukwatibwa otya ekisoma ye abasajja babuba nabo ate ekyo kiri nnyo ku basajja abenzi kabange engeri gye yeefunye omugongo ayinza okwefunya n'akwata amasannyalaze saagala ekyo kabango ova wano nawe omwana abanne muyambe bambi omwana talina bwali nze nina bwendi nze ndabirire kabango yagala kunange sinayiga kwerabirira mbu ndabirira kabango ne lwaki ogera bwotyo omwana abakadde be baafa bambi tomulangira agende yebake gye bali wulira obutaba nakisa kisembayo kyekino kabango simusangawo kabango sikusangawo mami nawe olimbe singa si bazadde bange kufa nange gina correct kitegeeza nange nze tombula ebyalayitisizo nze kawakabango ono simwagala watambule yamugoberawo awulira tamwagala kaba alina bantu nze ndi muntu wa kabango efirimu egenda maaso ali mu ntebe mulimu yotuusiza bwati nze sizituulanga namu nzitya ntebe z'abagenyi entebe yali yazivaako era ye omwami yali tazitulamu entebe z'abagenyi kati kabango ajjawo obusobozi otula mu ntebe ezo nga nange nnyini zo sizituulamu simusangawo eiza kandeeta omusumeni ogwa booso kale mbadde ntandise okumanya embeera zagenda tandikira washa musajja wattu embeera wadde amanyi eteredde lengera ataagobeddwa munaye kabango njagadde okuyamba naye ate saagala munange omusajja ngobe mu nju munange kulwokuba nakuyambye efirimu yaffe egenda mu maaso ngende mumala sirina kyakukola naye anziza anti kama kumpeera omukisa ddala ngenda tandikirawo eyo kyeyakola yamuwaayo entandikwa namugamba nange sirina kyokola naye nja kubakeberako omanyi kati wengenda simanyi nawe ngenda otandikira eyo abadde ayiza essulako awagonda asuzewo ennaku 2 n'okwambala ku ngoye engolole kati bamuze mu kifulukwa engoye nzitwale engoye bazimpadde ntwala munange webale bambi Isaiah yawulira essanyu kale nno newankubadde waliwo batamwagala naye waliwo eyamufaako kale kojja omundabira nagadde omukulu wangobye naye mugaye mwagala wadde angobye mugambe mwagala ono yeewunya omusajja omukulu obutaba na kisoono ng'aba yeeyisizza bubi efirimu yaffe egenda maaso katwaliro ddawa gye bigwera kati agenda atandikirawo
Firimu egenda maaso katobe ludda wajja biggwera. Musajja ono aba yeeyisizza bubi. Lwaki yandibadde yeeyisa bw'ati eri Kabango? Kale musajja atwagobeddwa mani tusobola okuleka ntumuyamba Katonda oba oli awo yandibadde atusaasirira awo. Tugenda maaso ne firimu. Ebyango oli wano. Amuguddeko. Kimuka jangwa. Kabanga akasente ke baamuwa. N'okulya oli mukulya. Abimpadde bubi. Obimaze namu? Usanze mna. Kabanga akasente ke baamuwa. Sente ziriwa. Pasente. Wadduka ne mali sebo lyeno wedirisa wecha kyancho kyunkumuka. Jaye mali. Bira wengwala saagala. Nakuba empizi ne bino ebibuno. Njala ki? Yogera nti sente zange. Sente zo. Nenguwa obutula bwange ali mukanyoola. Sente. Yakanyoola naye nga kikyonyoola. Sajja banyoola naye ng'onyoola ki kino? Firimu egenda maaso naye nga kikyonyoola. Eresatu wagijewo. Eri wagijewo. Nange ngadde. Kuvali. Cham. Ate zinnaggwayo. Kati ngenda kutambula. Nanengadde mpya. Lengera omuya engeri gyakuba munne gundi amwambudde. Naye nga baluganda kale noyambula muganda we bwenkanidde awo nga naye akatono kayinawo ate owulira bubi. Tugenda maaso ne firimu eno. Twala olutweki kirabe nnyini. Genda. Buli kimu kyamusanze nakyakimugjeeko. Firimu egenda maaso. Kale nga wayita ennaku nnya. Oluvannyuma lw'ennaku ezo musajja atuyaddayo mirimu gye. Ekwerera. Neragala kusamba Leero yaleeta emaali nga nnyingi ono n'agyegomba. Yitawo hadu liyamukuba bukubi mpi. Otojjukira. Katulabe. Kiro musanvu nga kasonze mu 10. Asike kasanvu. Era mnawe emali yakka tekukyatoninga balina kose. Kasonze mu 10 akalimi. Kankubulire. Kankuwe zino sente. Leka nawe ogenda kugenda kugula ezo sente twala ezo. Nyongera sente. Avana. Dabazamu wadde. Wala sente. Ali yange. Pe mali yange ngende agwate nawe tonkayanya. Omusajja n'atwala emmali y'omwana ku mpaka. Amuwadde nusu lukaaga. Twala eri Akabango. Kasajja batozaagala vaawo. Najja alonderonda ebinusu ku maali gyakuŋŋaanyirizza Akabanga. Engoye zaade zinyirira bazimugyemu. Nadda muzize ziri ez'olulango. Kale nno omuntu waba taliiko mwasirizi ate oyo aba asaana okulayika ndi afiibwako nnyo. Naye ate abantu balaba oli nga taliiko mwasirizi bongera munyigiriza mbeera yonna gye baba basobodde okunyigiririzaamu. Tugenda maaso. Musajja atu yajja atambula.
naye nga ennaku emulumu kamala. Maama nkulamusizza. Njagala kanyeebwako. Genda okebera. Sente tofaayo nze sente ndinawo. Sokulinde. Dewa nange sente bamuwadde za nusu. olaba nange Maama zaagudde. Oyagala kubba. Bwe mutembooza zaagudde. Oyagala twala binyeebwa bya bwerere. Genda. kale wakiri Saategedde kale mpola. atano ne sente Okufuna olukaago genda twala eri akabango bakunziba. Woza nkuule. Sajja atuba muyiribya bwe batyo. Egenda maaso. Eno nno gye bayita amaziga g'omuto. Wagezaako kukola akumpanyizibwa bukumpanyizibwa. Bwagezaako abeeko kyayiiya embeera yongera kubeera mbi. Kaakati oluvannyuma musajja atunga ajja mwana storage yalina abakyali be yasomanga nabo munange lwakuba ye okusoma yakuvaako okuva maama lwe yafa. Kale nno bato banne bo bamwagala era tebamulaba nti wanjawulo nnyo ku bo kubanga abalaba omuntu ngaoyaga Katonda watu abaddu baga totusemberera namanyi nze nina pulaani gendesi kaakati mukaseera kano yatandika obayitiramu. Waliwo ekintu kye yazudde. Akuŋŋaanyiza obucupa n'akuŋŋaanya buli kimu awenjeza buli wamu naye nga tebikola. Kale n'atandika obasomeramu alina akapya. wulira kati gwendese Wulira pulaani. tusobola okufuka basita Kati akiraba engeri yokka y'okuva mu bwavu kuba serebu. liyo nenda babazanyi Obadde otya serebu abasajja bali eri bazannya bina Uganda. Nalaba omusajja azannya ekina Uganda ano najjaba buli omu amumanyi. tegeera Buli waayita bw'ati mu katanga ogamba ndi superstar waffe. kumenya n'okufika tole Kati abamu mbu basomye ate abalala tebakoze mirimu gye basomeredde. Kati bagenza okizuula ng'omuntu yenna okuleka ne bakoe bulungi boba mu nsi oteekeddwa okuba na talanta yo yeekuyisaawo. Kati bw'onooba onooba bulungi naagwe naye nkugamba amagezi go gali mu ffene simanyi lwaki tojja ensigo za ffene mu mutwe omwo. tewali kigaana Buli kimu bwe weewaayo buli kimu kiba kijja kukola. tekireeta Nze njagadde tubeko kye tusobola okukola tutandike. olinange oba toli Mwana ebintu esaagala mwana. abakyenda Oba wabaaki Kagolo. Ate ngola bintu eyo Kagolo tayagala bintu byono. budde namu Wamma nze nja kujja tukole. Pulaani gye yaleeta. Kale nno abamu baagigula Kagolo n'agizira. Eyo pulaani yammwe ekyuma tonkyumiza. Saagala bintu ebyo. Basomye babakuba ekibooko bangi bamaze okusoma kibooko bazibakuba school fees baziwaddeyo naye ate olumala okusoma nga tebalina mulimu. Kaakati ono yayiza yagamba wandibawo pulaani ebabako we batuusa kubanga olwaleero talanta ye bafuula abaakabi. nze nja kuleetera buli kimu nkitadde mwana Kale nno yamwana tugenda kusalako enkya mwana mu tayimu mwana temunsembera n'ebipulaani byammwe ebivundu mwe mujja tuleetera obuzibu. Kaakati oluvannyuma abaniga bakeera bukeezi bonna nno balina ababazaala era bakadde baabwe school fees bazonoonyeza mu kiwatu nga mazina naye abaaguze ekirowoozo tutandike jambo dagana gako sete tandika ate kubulamu ayagala kuzuula talanta zaabwe. Mujje tulabe. njagala ozannyenga abira nani step mamuwe. Kaakati bagenda kutandika kuzannya baagala babe nga bayeewo ka firimu. Atandise okuyiiya omuzannyo mu kuva mu bbo
Set. Tandike. Dubozi netaga dubo. Kati ate oyogeranga atadde bikisubi mu kamoga ya kikalanda lugo bisagazi. Olimbuzi. Jagalo bero omusajja. Yogeranga omuntu alina amagezi. Kakati olugero yaluwandiise kuba step mother ababonyabonya. Yogeranga ge babonyabonya ekatulabe. Kyovula abasinema zino bwobuuzira batoloza ali muntu yakutte ku papula n'awandiika akusanyuse kigwe. Wabula baako kyagala okulaga ekimu ku biri mu bulamu bw'abantu. So gwandibadde ng'omulanga ogw'omunda era omuntu bw'akiraba abeeko kyatandikirako. Bagenda maaso bino byonna babikola waliwo eri alengera. Kubanga olwaleero abaana bano talanta zibalimu nnyo ate ebyamakulu kati biri mu baana. Osanga abantu abakulu ng'ebigambo ebibavamu tebitegeerekeka n'agundi ayogedde ekyo naye nga muntu mukulu naye omwana n'akola ekintu ne weewuunya. Kati waliwo yali alengera abaana bano. Ati gwe gusoose mumanyi enkya bino tugenda bikwasaganya leero nda kale nno ssentebe yalengera n'agaa naye abaana bano kugaa ne kiyama naye oluusi bimusukako kubanga naye aba muzadde eka era naye abaako abaana balabirira waka naye bw'alaba abaana nga bano abaana bali mu ngoye zonna zeyaawo naye abaana ba ghetto bano mayiba ga buli talanta eva mu ghetto kakati baakolamu kali haaso ke bakozeemu kwe kwateko babe nga bagenda basaze batandikira awo olunaku lw'enkya abalala bakola bayirabanga ebitali mu makulu era oli we batandika okwekyangira abantu nga bagobawo kati ate abantu badde babalaga ekkubo bo bali eno omwana bali mu kweyokya kyova olaba omuntu bw'aba mukulu n'ekitiibwa ekyabaaba kyaggwawo kubanga edda okuyitanga baaba oteekeddwa okuba ndi ggwe walina kye wali olabirwako ate abato abakugoberera so bw'otuuka mu society ng'ate abamukuliwo okweyokya bweyokya kwokka ojja kwesanga ng'ate n'abaana abandi badde abato ekyo bakula kye bamanye naye bw'osanga abantu mu society ng'eyali n'osanga abaana abato nga be balaga ekyokukola ekyo nakyo ate weewuunya kati ono yafunye kakano keyboard genda oleeta amajja toleejawo omutwe omukalu tambulirawo neyacaja gitunde tobiyisa gyembikubye ayina gyabukubye omuyeye muntu ajja oba nabba ekiwujjo ky'ennyonyi nga tamanyi bakigula naye nga bakimanyi bamuwaamu sente abakusuwa ddiiru tamanyi ani agula bakitunda wanaddi naye yaba amanyi bajja muwaamu sente kati aleese keyboard bagitunde basobole okufunamu ez'ekibanga sajja buyinza okubeera kanveewo egenda maaso mwana kansoke nveewo mwana bano benaggyeko benasuuziza keyboard mwana tebajjanga bawondera oba bamubyakweyoca kati abaana bano bayongera okugenda maaso n'okuleka ne babaako kye bayiiya buli kintu kye baagerangako ekyokusaaga mulimu obukyesunga omanye omuntu anaakola ekintu aba akyagala nnyo n'okukyesunga aba akyesunga baabo kakati ku mulundi gule yali alengerera ewala ssentebe yalaba abaana bano nga ye omuzadde era alengerera ewala kubanga omuntu yenna anaaba n'ekitundu eky'omaaso nga kitangaavu oba kimuyita bright future oteekeddwa okubanga omuntu oyo talanta ye eyambiddwako so nga ate abamu talanta ye baziraba mu bantu baziggalira buggalizi kale nno ssentebe yasuubiza okubaako engeri gy'ayinza okuyamba efirimu eno eyina kyetulaga era nga twagala tube nga abasentebe bonna mu bitundu ebyenjawulo mubaako ate abantu gye muyambamu abantu abo abalina talanta omuzadde ayinza okuba nga talaba talanta ya mwana we naye omuzadde owokubiri mu society ye ssentebe kati ssentebe nekyo kimuvunaanyizibwako okumanya abaana abali mu kitundu kiki kye bakola bali batya mbeera bwetyo era abantu abasola bafunamu ki ekyomugaso mu biseera eby'omu maaso musajja lunannyonnyola ayi kabango nze nkulembera bano kakati batuyiiya baagala kubeera bazannyi efirimu yaffe egenda maaso era ssentebe okuva yatunulira abaana bano yawulira ng'akwatibbwako era n'agezaako okubawa ebigambo ebibazaamu amaanyi ye kennyini si ssuubi wabula asobola okunoonya essuubi we liva kwegamba oba oyamba omuntu oyinza okujja ng'omuyamba mulage nti essuubi mu bbo mweriri era essuubi lirina we liyinza okuva newankubadde nga gwe abagamba toba ssuubi egenda maaso
Okay. So ngenda kulaba bantu la Isaiah then bana basigadde tugakwatulana yes ngatibadde kisoboka yabasuubiza byonna okubanga abayamba. Firimu yaffe bagiyita amaziga g'omuto era omwana ono ku biseera by'amaze ng'akaaba. Twagala tulabe oba Katonda alina wayinza okuyamba amaziga ne gaba nga gakoma. Yatwala Isaiah. Olaba kati abatandika nga abasaaga ate kyeyamana ayogedde nabo so nga bulijjo bwabulaba nga buli ku nguudo buyiri byamanyi bwagala kuyiga mize mibi. Kati waliwo webitegajja yagwa mu babbi. Kale alina gye yatuukira. Bintu bya Katonda tebisaana kuseka. Mwana ono boyo wa mwana bichimbo simanya alina gwanonye baba mugamba ne waweza ababuze. Gwe ondekanira mwana ngugumula mu kiroto mwana. Okimanyi mbadde ku mukolo gwa kwanjula. Abadde aloota ng'ali ku mukolo gwa kwanjula. Ondeseza n'emmere yange nga bakanga bulo luwombo ngasiya mujje wano. Omi ayinza okukuba n'akusokoola n'ebibuno. Oli yebasa ali mukolo gweni gw'oleeta abo abasirusiru wano. Omusajja gwe omusajja kinaawe bana tondekanira sinze nkuyise. Kati abadde agala mutulo yeebakire ddala abadde ali mu kiroto ng'aloota bakola ki ku mukolo gw'embaga bajjula. Kati bw'omugyeyo nga tannalya azuukuka enjala emuluma naye bw'omuzuukusa nga kusse awo abatajja kulya kuba aba yakusse. Tugenda mu maaso naye nga lengera omwana w'omuntu wasula. Kati nga gye basula mu ghetto n'akasimu asula nako akeezikanga ppiro. Ne mwana naawe ofuluuta ng'ente. Ale laga mwana taawule waakedde dda. Lengera we basula. Kundi gwe abantu basula bubi. Naye omuntu atamanyi bubi bw'abantu we basula kyova olaba sibafiireyo ddala ku bulamu bw'abalala. Nakoye wakoye biki? Nange omuntu ozuuka olina okwoza engoye zaffe. Oli wano wakeegoola n'okwegoola ojja nakubabika ebbango lya bwerere fuluma eri. Musajja atugwebuuzisa. Musajja ono gwebuuzisa. Sabuni wala taliwo bwata kuwo. Bwegula sabuni. Omusajja gwebuuzisa engoye omwana ono. Ate nga bo bandi badde basaana okwoleza ye. Efirimu yaffe egenda maaso. Era nga tulagala tumanye ludda wajja biggweera bagiyita amaziga g'omuto. Nate nga bulijjo okuva mu Emmys Productions. Era nga mwina abawagira ebinnauganda ne talenta z'abannayuganda tubaagala nnyo nnyini ddala. Embuzi mwe ziriira mwe balina okwoleza. Mu mbuzi mwe ziriira mwe balina okwoleza. Laba amazzi kati gano ag'akasasiro gano oba enkuba etonnye gamanyi okuba nga agateeka. Gamanyi okuba nga agateeka. Egenda mu maaso. Katusooke tulabe ludda wajja biggweera ne firimu yaffe eno.
bamugambye agende ayoze engoye. Bamugambye agende ayoze engoye. N'amazzi nno agatukula gye gava baba gava wala. Kati aga kamboze mu zino ez'omuwala muti. Najja aboleze mu zino ez'omuwala. Nengera okubonaabona kw'omuto. Gendi ogenda kusomera bwena weesiimye kati kwosoma nenze omanye kyane katulondekera byenkero okukola bambi banne bagenda ku ssomero yali awo naye mulimu bato banne bambi abamukwatibwako ekisa era balaba Isaiah ono ku lw'okuba embeera gy'alimu bw'atyo bagigaya naye ate obwongo bwe si bugayibwa bambi waba baagala omuyamba naye ng'osanga omwana omuto yaba ayagala okuyamba ku munne muntu ng'ono mbeera gy'alimu musajja atuyeewuunya okubanga abato bamukwatibwa ekisa naye nga siwali mukulu amusaasira olengera ng'ensi eri mu kuswala. Efirimu yaffe egenda maaso. Genda okwetegereza. Ssentebe ono bantu bangi nnyo abajja gyali nga baagala okuleka nti abaako kyayamba era abavubuka bamwagala nnyo naye lwakuba ate abamu baakona. Kyamaani mwana ssentebe mwana omanye ate omuzadde bw'abeera ow'ekisa ekingi nakyo kiviirako oba abaana okwonooneka. Mwana kiki ssentebe yeewuunya nnyo mu bitundu ebimu bassentebe abakambwe awengwalo baba akalyanga kinywa baziriko n'ennyongeza. Butaba w'ofiisi ya ssentebe ekitiibwa mwana ssentebe mbadde mwana nze kubuulira mu mwana nze siina tabu jajja neyonkera nveera yange mwana nenzireka nempowa naye ssentebe mwana ssentebe gwe simanyi waliwo mwana ssentebe mwana ennyonta ennuma naye mwana ssentebe n'amuwayo ebiddo. Ssentebe weebale mwana obeewo ssentebe mwana kalulu kange okayina kannonye n'obulala ssentebe egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kakati ssentebe ennaku zino alina kyagezaako okulwanako kyeky'abaana bano abato era yakwata ekkubo najja aleete alabe omwana ono ludda bajyabeera kuba wonooba onookwata ku muntu ebintu ebisinga ennaku zino byatapuka. Ssentebe yajja yasembe mulaba nga akaveera kamuli